Kati teweetaaga kuyimirira ku kitundu kwereegaleega na mupangisa munno. Tomugamba tujja kuva wano era tunaatera okuzimba, byoyogera ojja kutuuka ekiseera nga tokyatugamba. Tomugamba, aa, sirika, beera nga atamanyi byayogera, wadde obiwulira gwekola naye Katonda. Kati ku ssaawa eri ng'omaze okusimba awo ekimotoka, muyite mugambe, "Neighbor, mbadde nsaba tusitulirako, tugenda kusenguka, twazimbye." Walalala, kikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Ate waffe e Masaka bagamba nti kyerabirwa mugambi, naye gwe bakigamba tasobola kyerabira. Kati bw'ogenda omugamba nti jangu onsitulireko, ye tajjukira byabadde ayogera byonna. Ate nkwegayiridde, mutwalire ddala, mugambe alinnye ku kiroole, mugende era akuyamba okutikkula ng'oyingiza ebintu mu nnyumba eyiyo. Omuntu oyo yennyini eyakugamba tosobola kufumbirwa ne bw'okola otya, gw'oba okuumisa sooda, mugambe, "Nanoonyeza omuntu omwesigwa nambula. Kwata ebisumuluzo, ogenda kuuma box, ogenda kuuma sitowa ya soda." Agenda akuwere ku bujulizi mu linnya erya Yesu.